Wano bameka abalinamu embeera ya alusa alusa? Mulimu eyayiseemu n'ebitaano awo? Wangi? Kati bw'omutomera ow'ebinyeebwa nga tolinamu 5. Alusa azinga obulwadde. Funa ebikoola. Kozesa lungu babiyita bikoola, babiyita bibajjo. Busuulwa. Ebikuta. Tufudde. Ebikuta by'olusambya. Aha, eri atamanyi lusambya. Koola ebikuta ebiva ku muti. Njagala obitemeteme obe nga abisekulasekula. Obifumbe byesere. Nywako tampeke emu ku makya nga tolina ke waalidde. Bwe tuddamu oluvannyuma onyweko n'akawungeezi ng'ogenda kwebaka. Ennaku mmeka? Alusaazi bwe zisigala nga zikyakuleega. Amazima amatuufu, genda mu bifo 3. Ewa Maama Fiina, ew'omusumba Kakande, oba ewa Ssekawumaru. Be bantu bameka? Kitegeeza nti ekyo kirala. Oliko mizimu. Kuta. Simanyi bungi bw'osobola kukola ki? Kufuna. Naye ebifumbe mulita 1 oba 2 gwe bitakusala. Fumba bingi. Bw'oba osobola okutematema n'oweza akataasa, bifumbe mu lita 3 ez'amazzi. Byesere ebya ddala, bireke biwole, nywa ebiwoze. Tubinywera ennaku mmeka? Ne bw'oba ng'obadde otandise okufuluma ng'ofuluma musaayi, ogenda kuwona. Ye alusaazi. Kati mwe abalimu olwa pressure. Banaye nali nkyali musawo w'abantu, ekyangobayo lwakuba nti abamu balwalanga, kyabalwazanga bwayinga busiru. Manye eriyo alwala olw'obusiru. Ajja mu ddwaliro n'okebera omusaayi, n'okebera amalusu, n'okebera ekikolondolwa, kasasiro yenna nga biraga negative. Naye omuntu nga wagenda mu mulimu, tulina emirimu gye tugendamu by choice, ne tuba n'emirimu gye tugendamu by chance. Abagendamu by chance yabuuza omulwadde nti oli musiru gw'osoose okulwala. Yagendayo by chance kuba si kyekyamulimu ki. Kati ffe abaagugendamu by choice nga mbuuza ko nze naye mukulu munnange ewaka eyo kiri kitya? Akasukaali tewali, mwana baamugobye ku ssomero, mukazi anaatera okuzaala, n'omanya nti ekizibu si bulwadde naye embeera yemuleetedde okukola ki? Buli lw'oliba ne by'olowooza ennyo, 1 tolya. Gy'okoma obutalya, alusaazi gyekulumbira. Bano abagagga bwe muwulira mbu balina sukaali, simanyi balina pressure, bizinensi ze zibatigomya. Bintu sente ebyo. Naye ng'ate bwe tutambulira pressure awona. Alusaazi zikola ki? Gw'owa pressure, njagala ofune emirandira gya katonkuma. Gisekule. Bwe gisekula n'emirandira gya kaamulali owa ordinary, tuli ffenna, obisekulesekule bikale, obifunemu obuwunga gye muyita ensaano. Nze ndi musoga, ebimu sibimanyi. Tuli bumu. Ku majaani oba kyayi gw'ofumba teekako ensaano eyo obujiiko bumeka? Pressure ne bwe banaakugamba nti eri mu 250 ejja kukka ekendeere etereere. Naye ng'ago amaanyi gonna emirimu gino gye tukola tetukola nnyo kufunamu ssente, naye tukola lumu. Mukama Katonda kyali tubuuza gye twakola ku dduniya kuno. Emisomo egibeera mu ttawuni tusaba 350 ku 5. Naye ng'ekibuuzo kiri nti bwe tuba tusabye 5, era Richard oyo mumwebaze kubanga batono nnyo abayinza okugamba nti tukikolera abantu. Very few. Tutambula ffenna. Eddagala eryo lifuula eddagala lyo mu pressure. Gwe noonya katunkuma, mirandira. Genda ku ttale funa emirandira gya kaamulali, funa bingi. Funa eyo omujegaali mu kyalo, mugambe nti nguliraayo katunkuma mungi ompeereze. Omuweerezaayo omutwalo ogwo mpozi ogenda kwejjanjaba bulwadde bwa bukadde. Agenda kubuuza nkuweerezeeyo ebirala obyagala nga naawe owaako neighbor. Twetaaga just obujiiko bubiri bwokka. Tutambula ffenna. Ekyo bw'oba okimaze kite. Abo abalina ekizibu eky'amannyo bayira wenze okufaanana bwe nti agange gaavaamu, naye ng'ekyagaleetera okuvaamu bwe muba mwawulirangayooko bwe bayitanga aba Air Force abaali aba acrobatic, nze yalingamu kaakadoogo okutambulira ku waya n'okulya amacupa nga nkwata eccupa eya bbiya eya nayiro yeeta kaluba ne ngikwata bwe nti ne ngitema panki n'emenyeka waggulu wano. Kati nga we mwalaba abamu nga bakaayo eccupa bwe bati, kati buli ne bunnyingiranga mu ki? Kwe kufuna bino. Naye eddagala ly'amannyo toddayo okugenda okukuulamu amannyo. Just funa garlic gwe tuyita katunguluccumu, ofune entangawuzi, bisekule sekule byonna bigonde bireete amazzi, kamuliramu enniimu 1, 2, 3. Omubisi gw'onooba ofunyeemu teekamu akajiiko k'omunnyu akatini wanje sinnatandika bannina. Ŋŋambye bwe nti garlic ye katunguluccumu, akatungulu kamu kamala bw'oba k'osobodde, naye ne bw'ogamba nti olina bumeka, funa entangawuzi ez'ebitaano ozisekule zigonde zireete amazzi, osekuliremu ne ka garlic kano nako kaleete ki. Funa ekikopo kamuliramu enniimu mmeka oba 4, teekamu akajiiko k'omunnyo akatini, tabula sengejja teeka mu kacupa gwe tereka. Ku makya liteeke mu mannyo, nywako bunywi limalemu eddakiika mmeka ng'oli muli olizannyisa muli wootyo. Bw'omala wanda eri ozzeemu eddala libeere muli oba osenyesa, wanda eri. Bw'omala okusenyazaamu eddala limalemu eddakiika nga mmeka, wanda eri. Noonya awali emberenge ze muyita baziyita batya? Mawugola. Lya maanyi gavu, yes. Oba si ekyo suza amazzi mu firiigi gakwate ice, oteeke awo awabadde wanyenyeera. Bw'eriddamu okukutabaala, Maama Fiina, Sumba Kakande, Umaru, lyeddagala. Naye nga Colgate atukuza butukuza ki? Wano mumwani gwe baali bagyemuko ku linnyo. Bannaye mugyebale, mwebalire ddala. Ani mumwe yali anywedde ku njaga? Buli gwe baali bakubye ku mpiso yonna nga yakujjamu mannyo enjaga ogiina. Teweeyibaala. Ensigo ezo ez'enjaga n'ensigo z'ekigoogwa n'ensigo z'ekigajji n'ensigo za mulinga mubakole ekikusannyalaza. Tuli ffenna mubakole ekikola ki? Kye bakukuba waffe bajjemu kiri, naye ate bajjamu erinnya akawuka kaba tekakoze eki? Wangi kubikola bitya? Aa, ŋŋambye kujjanjaba mannyo, sigambye kusannyalaza. Oyagala kola kulorofo gundi ndeka. Tugambye garlic, entangawuzi, tukamuliremu enniimu, tuteekemu akajiiko k'omunnyo akatono, tereka. Bw'onaatereka garlic nga garlic it is an antibiotic, enniimu preservative. Toli ffenna ne bwe binaamala omwaka bijja sigala nga tebifa. Saagala kuddayo kuwulira nti famire yeewammwe yazzeemu okuwulibwamu amaki, kujjako ng'oliko ekikyamu. Toli ffenna. Buli azze wano njagala oddeyo ng'oli musawo. Ggwe ekyangoba mu busawo bw'abantu abajja nga balwala ebyekibulira. Toli ffenna. Naye nga professionally am a medical clinic officer trained. Nensuulawo kasasiro ne ŋŋenda nsome ebisolo. Kati nwanagana na nkoko, nwanagana na nte, nwanagana na mbuzi. Eriyo omusiraamu eyaŋŋamba oli musiru kati ojjanjaba embizi, ko nze gwe musiru totegeera. Embizi njijjanjaba naye sigirya. Sigikola ki? Sirya. Kubanza omuntu bw'ampa essente sisooka kubuuza, wa Richard essente zino zaavudde mu mbizi muki? Kati nze ebyo nze bye nateeka eri amalala. Era bw'oba olunda mbizi, call me direct. Embizi zange zikoze eki? Zirwadde. N'enzikiriza eyange eŋŋamba bw'ogisanga nga yetta n'otogitaasa ng'obusobozi obulina billa, omusango gw'oba nagwo gusinga n'onaagiridde. Kuba kitonde. Oli yaŋŋamba okaafuwadde, olaba oyogera ne ku mbizi ko nze gwe musiru. Manyi ekyo si kirwiza ekyo, oba laba nazaala baba bakizaala buzaazi, simanyi. Naye ngenda kuddamu mbuuze maama wange. Gwe nandibadde mbuuza bonna baafa. Nandibadde mbuuza Kaseera eyankuza nga muzeeyi amaze okufa yafa. Ate gwe nandibadde nziramu okubuuza Kasirye Eggwanga naye yafa. Omulala gwe nandibadde nsobola okubuuzaako kojja wange Tamale Mirundi oyo naye, kale byonna si byangu. Oli angambye nga bonna boonoonefu. Naye okwo tutono ng'akajiiko kamu, teeka mu kamwa ku makya, lirekeemu eddakiika mmeka, naye nga muli olinyumunguza muli bw'otyo, libe nga yonna likola ki? Wanda eri ozeemu eddala ly'otaddemu ly'oba osenyesa ne burashi yo. Bw'omala okusenya wanda eri zaamu eddala limalemu eddakiika mmeka? Wanda eri. Oba okyakola ebyo ng'osiikangayo n'emberenge z'otaddeko evvu. Ekituli ne bwe kinaaba kiri mu mannyo emberenge n'egendayo, genda gifiiringa ng'egenze naye nga tewaluma. Tutambula ffenna. Ekyo ne tuba nga tukikoze eki? Munaŋŋamba nti Richard